Taata kyolina okugiddamu. Taata, kabaka wabakabaka, tukukwasa Bugingo. Taata, nga bwatusabira okufa ayise mu Bayibuli, naffe Bayibuli tugimanyi, tulina obuyinza. Taata, obusaba mu Bayibuli, toddamusala za Bugingo yekka. Taata, nezaffe ziddemu. Emirambo tegivanga mu nnyumba zaabwe, emirambo tegivanga mu nnyumba zaabwe, emirambo tegivanga mu nnyumba zaabwe. Bayigganye Mukama, bayigganye abali mu Uganda n'abali ebweru, bayigganye kabaka wabakabaka. Entiisa yetandika okubakutula. Okuva olunaku olw'eggulo ndi mu kubeera nga mbawa updates ku ssaala abantu ze bali mu kubeera nga basindikira omukulu Pasita Aloysius Bugingo oluvannyuma lw'essaala gye yakoze eyabadde embi eddala, eyabadde enkambwe, eyabadde simanyi na ngeri ddala gye nyinza kubeera nga ngidescribing, okuggyako eyabadde ndowooza ey'ettima n'effutwa bwe mbeera ŋŋamba, kubanga essaala yabadde enkambwe Pasita Aloysius Bugingo gye yasukumye. Yenna gwe yabadde agisukumira, abantu abasinga basinze egamba, eno essaala kirabika agisukumira Bobi Wine n'abaana ba National Unity Platform, kubanga bakimanyi munnange batera okubeera nga babalumba nnyo. Naye mwana wattu, oluvannyuma lw'okusukuma essaala eyo, abantu tebatudde. Olunaku olweggulo nakuleetedde abantu ba mirundi 3 nabo nga basukumye essaala zaabwe. Olunaku olwaleero nkuleetedde omukyala kakali n'asooka asukuma essaala enkambwe. Ii bannange, kati simanyi Mukama Katonda saala yani agenda yani gyagenda okuddamu, kubanga bebyo Pasita Bugembe bye yayimba ti singa yeggwe Mukama Katonda wandikoze otya? Naye Pasita Bugingo yasukumye essaala. Mwana gwe atawulidde ku ssaala ya Pasita Aloysius Bugingo, omusajja yasukumye essaala ngaoyinza ogamba musumba yasukuma essaala oba si musumba ono. Kwegamba ng'oyinza okwebuuza ebibuuzo bingi nnyo mu bwongo, naye nene essala katugirabe bulungi nnyo gye bali mu kubeera nga bamusukumira. Naye nga sinabeera nga ngikuteerako, bameka nkusaba osubscribinge onyige. Ate ng'era agise bugwawo avuddeyo okubeera ng'akunaazaako ennaku gwe wenna ayita mu kusoomozebwa okw'enjawulo ng'akulombera edduwa. Olina bizibu bya bizinensi, onoonya mulimu, visa, relationship, ebizibu byonna ebyenjawulo, ajja sobola bulungi nnyo okubeera ng'akulombera edduwa ng'omukubirako ku namba yeeyo ey'essimu mukwatagane. Taata, nga bwatusabira okufa ayise mu Bayibuli, naffe Bayibuli tugimanyi, tulina obuyinza. Taata, obusaba mu Bayibuli, toddamusala za Bugingo yekka. Taata, nezaffe ziddemu. Tukukwasa omwoyo gwo, tukukwasa ekyonziira, ekyonziira kya Bugingo. Taata, yeggwalina amaanyi, amaanyi agasobola kwota ku Bugingo, agasobola okumukakkanya. Taata, okuwa muwa ebiwawatiro. Taata, ebiwawatiro n'abikozesa bubi. Kakati taata, ebiwawatiro byo bitwale. Tukusaba omwoyo gwa Bugingo, taata, ogutwale ewabakama be, kubanga Bugingo nsibuko ya Sitaani. Taata, amaanyi go gakole. Bannabbi ab'obulimba balabire ku Bugingo. Taata, lwolwokubanja Pentagoni, yensonga lwaki atukonjera, yensonga lwaki atuwayira. Taata, twasonda akasente kaffe mu bulumi obw'ekitalo, taata, nga twagala okuzimba ennyumba yo. Taata, netukwasa Bugingo, netumukwasa amaanyi gaffe. Taata, nkukowoola amaanyi go, Mukama kabaka wabakabaka, eyatonda emigga, n'otonda ensozi, n'otonda amayanja, n'otonda ebikko, n'otonda ebisolo, n'otonda enjazi. Taata, mutwale Bugingo, omutujjemu, Mukama kabaka wabakabaka. Tetukyasobola kudiringa naye, amazinga gatuyitamu, emirambo gyaleese gimala. Taata, assa abaana b'abantu, ali ku musaayi gwa Sitaani mwatulimbira. Taata, mu Bayibuli ye ey'ekitiibwa, taata, Bugingo yayokya Bayibuli. Taata, Bugingo yeegaana empeta. Taata, Bugingo musajja mubi nnyo. Taata, kyemmanyi omulaba, mulaga amanyi ag'ekitalo, mulaga obuyinza bwo, mwejjeeko. Taata, avugamaganya erinnya lyo, avumaganya obwakabaka bwo, avumaganya ekitiibwa kyo. Taata, laga obuyinza bwo, laga ekitiibwa kyo. Taata, otuwonye Bugingo, mutwale munange, omutujjemu. Taata, tukoye, tukoye. Taata, ekimala kimala. Mukama, tumukoye okukuswaza, okukulabirira, okukukonjera, taata, olw'okuba ebibi bye. Taata, olw'okuba tulina maanyi, taata, tetulina buyinza, taata, naye nga tulinaabwe. Kabaka wabakabaka, osobola okukikola, tukukkiririzamu. Taata, yekiseera otulaga amaanyi. Taata, tukukowoola. Taata, laga emirambo, laga emirambo ewa Bugingo. Taata, laga emirambo ku Bugingo, laga emirambo ku Bugingo yennyini. Taata, emirambo gizeeyo, tuzaayo bakafaya. Zabuli 35, lwana nabo balwana naffe. Taata, lwana ne Bugingo, akozesa amaanyi ga Sitaani, naye elimbika mu kigambo kyo. Tomukkiriza kuswaza, tomukkiriza kuwemula. Taata, abantu batandise okukutunulamu olw'ensonga za Bugingo. Akozesezza bubi taata, akozesezza bubi ebiwawaatiro. Kyekiseera obimuggyako taata. Yeggwawanika taata, eriiso lya jjeji, eriiso lyeddene taata litunuze mu Bugingo. Taata, olabye byakola taata. Taata, olabe bwayonoonya ensi eno. Taata, olabe bwakoze munnange. Taata munnange, tukusaba gwe kabaka wabakabaka. Taata, otukwatireko munnange. Totukkiriza kukaaba, totukkiriza kubonaabona, totukkiriza kuggwamu ssuubi olw'omuntu wa sitaani eyerimbika mu kigambo kyo. Taata, mulageeko ti munnange gwosinga. Tokolera Bugingo munnange, kolera abantu taata, kubanga oli w'amaanyi, oli wa kitiibwa taata. Watutonda mu kifaananyi kyo, n'otutonda mu buyinza bwo, n'otutonda mu maanyi go. Kaakati no munnange taata, kyekiseera otulwanirire, kyekiseera otutaase. Sitaani amazeewo ensi eno, sitaani ayingidde ensi eno ng'ayita mu bannabbi ababulimba. Taata, twala shwaitaani. Taata, twala shwaitaani. Shwaitaani eyitiridde, eyingidde mu bigambo byo, eyingidde mu kyaki yo, etwala abantu bo taata. Taata, enkuyanja y'abantu eggwabo. Taata, tunula munnange. Illuminati wuuyo taata, Illuminati wuuyo makyaki taata. Taata, Illuminati wuuyo taata. Tuwulira tufa munnange. Taata, wuuyo tumukukwasa taata. Amanyi ga Bugingo asuza misaayi gy'abantu mu nyumba ye ya white munnange gye yazimba ku sente zaffe zetwamuwozimba amakago, zetwamuwozimba ennyumba yo. Mwatuvumira munnange, mwatufuulira ekyo nziira mweyawasiza malaaya. Taata, ekyo naawe okiraba. Mu nyumba ye mweyawasiza malaaya, mu nyumba ye mweyawasiza malaaya. Mutwale taata, wamu ne mukazi we oyo amanyiddwa nga Suzani, Suzani Makunabo, Suzani atayagala nsi eno. Abo bannabbi ababulimba taata, abavumaganya ekitiibwa kyo, abavumaganya obwakabaka bwo. Taata, yeggwe gwe tukabira, kubanga tumanyi osobola. Yeggwe ayina amaanyi ku bitonde byonna taata. Yeggwe asobola otutaasa olw'okusonda akasente mu bunafu bw'ekitalo ne tuzimba ennyumba yo taata. Bugingo n'agizimbamu amaka, amaka gagadde taata. Yatambula n'abamundu, yatambula n'ab'emmundu taata. Bugingo mutemu nnyo munnange, mutwale. Tuyisaba mu linnya lya Yesu. Taata, gwe kabaka wabakabaka, tukukowoolako mulundi guno. Tukkiriza, tulina okukkiriza taata, tugenda kuddamu esaala zaffe. Asabrababa taata munange owekitiibwa, totuleka, totuleka kubonaabona. Tokkiriza Bugingo okutusinga olw'amaanyi ga sitaani gakozesa okwerimba ng'alimbira mu kigambo kyo n'akuvumaganya. Taata, kyekiseera otulage gwe kabaka wabakabaka, kyekiseera otulage amaanyi, kyekiseera otulage obuyinza, kyekiseera otulage nti osobola, kyekiseera ojjeyo obuyinza bwo taata, otukwatire ku Bugingo munange. Tumukoye, tukoye okwonoona, okutufuula abalalu, okutufuula ebisiru, okutuvumaganyanga taata. Ffe abakukkiririzaamu bwe tulaba ku Bugingo nabiki byakola taata.